ebyennono ebyennono byebikulaga nti oyo muna Uganda mutuufu kubanga Uganda ekolebwa amawanga agenjawulo hey. Ensonga lwaki olaba ffe twali twagala kukijjawo ti ate bwe mba nfuna passport yange lwaki osooka kumbuuza ggwanga lyange oba onoonya kooki ekitegezo oyagala kunsosola nzize okufuna nanga muntu ombuuze wa eggwanga lyoki nanga muntu ombuuze otyeggwa sebo ne bwoba owaaba omusango bano mbasomesa kuba bato bange ne bwoba aba omusango ku polisi omanyi profesa wa polisi asooka okubuuza oli waggwanga ki tribe ekwataganira wano omusango gwendeeza okuwaaba ono komisona mulamba mujja mukiteekeyo ku polisi akikutaddeko wano wegaana eggwanga lino wetuule erya Buganda ati ono mugambye ekyemba gambye nti okutiisa tiisa abantu okweyita amawanga Katonda tukola nga tuli amawanga mangi tugende ku political parties au tuveo nkibagambye tuna kye tuyita unity unity in diversity era ensonga lwaki tugamba nti mukulu Museveni gwe nolonda ba DPC bonango bajja mu kitundu kyo owo tuandika okungamba mbo tewaliwo kusosola abalala bote bategeera bate basoma kati ono oludde mukama wange mukulu bamwine we mugambyeko nti gwera ekalamoja teri mukalamoja asobola kikira yo gwegwe balirawalayo nayogera bulungi nagamba nti wano baleseewo kibayi muteeso eri batu te mukyukuyu ne mulekawo nengaze ekimanyi ti government ya musajja waabwe ejjudde obusosozo obutabeerangawo kungulu bakulaga kiraga kirala omweka nkubulyeko kyensembyayo abasajja banna Kenya bangamba nga tugenze ennaku ezo ne Joe Ssenyonyi baane mwe basajja mwe tubeewuunya abawangaala n'omukulu we gubayita mwami Museveni bamutya nnyo kunda kungulu akulaga kirala naye bikolwa baba na Kenya bamumanya batya bo abatabeera nabo luto okyalabanga akyasejjera yabeera ku Kenya nedda nkugambe luto okyalaba asejjera jawa survival ya luto nga mwali nnyo anti okyamulabanga jano nga luli Museveni akuteerawo ekifaananyi kirala wano naye nga byakola birala nnyo yensonga lwaki olaba nti n'olwaleero ensi yaffe agiridde onakugamba mukulu bamwine mbososola mukama we yagamba ffe ng'abaganda n'omubuuza ati we gwoli waggwanga ki ati okulyogera waffe tukkiriza amawanga gonna tugende ku nsonga ya njagala kumwebaza nyono bamwine kyayogedde nono mukyala w'ono pulezidenti bwe yajja ewaffe Eruwero mukyala wamwe Uzia Namyalo yani Uzia Namyalo president nga zekalule yavaayo nayogera ku nsonga zaffe mubakulembeze bonna mpulidde mugamba nti tubadde n'abantu bangi naye lwaki ekitundu kiganya okukyuka ono mutabani wa Naduli mukama wo Uzia Namyalo kubakulembeze bonna abajja Eruwero nga president Museveni azze ekalule munaku ezo yavayo nayogera ku nsonga naffe twanuyindirira bannaffe abanaddala bali mu NRM baveeyo boogere ku nsonga zaffe ez'ekitundu ky'Eruwero naye bonna baasirika era nze nabadde mukungubagira gundi Kiddumakubya nabagambye mu makaage nti lwaki Kiddumakubya tetumututteeko mu palamenti nakungubagira nedda ono yafudde owe kalamoja yabadde akyali emupigwe baleese mu palamenti Yaletedwa bamulese mu parliament nene bagenti ngabo nabali wali bewana afande tumukunde njogedde sibayisala kaju nabagenti nedda bino byempulira mujane mwewana ambo bulemezi muze ne mumugabana nabasigadde mu bafudde mongoze na yekiduma kubya ne wakubadde nzi abadde we narem bali muwadde yo akadakika niwe kali badde kamu ne batuita mu parliament ne tumukungu bagirako naye omuntu sebo kiduma kubu yoyo mwabefumbe mu kama ye yasoko kufuna first class degree ya mateka mu East Africa Makere University East Africa mu East Africa nabo webye njigiriza naba attorney general nemili mujo na jakolede NRM ye na wasajja bano ne bagana okumuleetako mu parliament okumujukira ne bagenda bekubye kubyo bumundu bwabwe wali mukuzika enewe ekyo nkibali kekakati kankwe ku ka information nagenze okubagiza ku mama awaka eggulo ne mubuuza lwaki baba tebamutute mu parliament mama nangamba ndi okwenya okwo twakukoowa tulabye bangi be batwala naye ng'ate ne famire bwetuuka wali ate yo bagigoba neetuula eri kakati tomala budde bwe kubanga abo bonna babategeerera bana abasajja nga bafuga tewali bugubala baategeera era babe bakusalirawo
nabo bali raje tebali kiriza basajja babitisati byakyenvu kwetalira ku mulambo gwabwe mwe mwagala afudde wabadde omulambo ngambadde temuje abadde ki abali bwavu ena limwe mukolire ekiyeta mwade tisati byakyo wado yagala bamwe tumwako nyomo nda fe abadde ko minister ali ngaba nabajja bulwe bajjo ne bakudala eno je twalwanya ne ngaze nangalo magalo masa kati olaluka magozi ngende kujja genda ku government government kali government ujivumirire abuma gondi mugana nkidu makubya mutata wangi chichi abanda banja NRM government chichi etamuwade gwe government ojibanja nze siko langa muko ojibanja sene abadde abadde ko Anthony Jeo abadde ko minister ati kagadi chichi wati ulidija omutu wafoka labade chichi abadde nje kwanja government chichi etamukole kategori nga gamba ati Petro yali abanja achi yeto tabanja era na yote abanja Petro yali abanja achi yeto tugende kusongeda kwa inabili katika na oyu gede ono go gede ande siba anja ineje vazi isi ya makubo wogalewe gafana na n'abantu bayo atefe kisinga okutuluma be basajjamu okujjanga mu bitindu eje mwalwa ne mwesejjerera ngeyo mushimanyi tukomye yo kulize eno bikimukulija byaki mugende je mwava je mba mukulija kubabe muyambi eno je mwalwa nete munyoke mukozeyo mwongera kunonya takadala lyaka tugende ku nsonga yobe yera ya. Tubana ba tube nyinyala nyonga ola ba ola utaba kusugale ku nsonga eja ko ina biri bobu zizaki ku nsonga ebibina ebibina omukuru bamwire mugamba awulirize lwaitonali bomba aja awulirize kakati ebibina bino byolaba si bibi naye environment je bitambuliramu mpulidde ogamba wabaddewo okulwana okulwana kuli tekusobola kwabaddewo okulwana mu bibina ekitulooza nti kyali badde kipya kibali kirabe ensobizo neezi baddewo nedda kakati okulwana okuliwo tosobola kwebeera kubanga ne gavumenti eriwo mu buyinza ekufasilitatinga okiwulira okulwanagana okuli mu bibiina okugula abakulembeze b'ebibiina gavumenti ekulinamu omukono ngera bw'olaba ennaku ezo ndowooza ki abalemeredde ekyagulanyi kuba ye bataddemu amukulu aguze guza abantu bano abajjayo boogera lulimi bano mwe mu bupalamenti balaba kyagulanyi akoze bubi ne babuuza ti ate mwabe NRM lwaki mutula mu ntamu ya NUP mufumbe yammwe ye NRM bwe boogera yogera waliwo mukwano gwabwe mu palamenti yagenda n'aleeta akagero mwe twali mukuru kyusa ku lead of opposition kubanga bukyatubeera na ba lead of opposition musajja Joel Ssenyonyi abadde wala nnyo wanjawulo kati tuli na real leader of opposition obwo fuse mu Uganda bagala baganda abantu bala magoma ate mwe mwagamba bavugira ali mwe mwagamba nti NUP ya baganda oli desebo mwagamba NUP ya baganda ate kati le muvale mwe mugamba mba ate Joel Ssenyonyi bisekezi ate mwe mugamba mama ayogeranga mwe mayogeranga manyage anti anti mwagambanga nti NUP yo naye abaganda ate muvude ati atotagira si muganda ate muvude ne mugati ne dono musajja yateeka we kibina kye NUP nga kirina national character yatunulira gwe muntu mbala ye kuvaamu sigwanga lyo naye mwulidde choko ulirize choko ulirize era bavanga ne bakuba omusajja gwe bayita katana nono gundi eno sekulitale jeno rubongoya nga bakubye rubongoya enda gundi eno ngeke tinidda ono okwawukana ko ne opposition gye tubaddemu eno yanjawula omukko ajikulembera kyagulanyi sentamu nga tana taking a decision yonna asooka kubasoma ni yetegereza nti ono muwadde obwali double opposition na eddala byakola bekasi kyala bange NRM yesinga okukubira engalo mu parliament ka kasi tola bayo zongo manya bano bagenze kakati olwalero okulwanagana okuliwo kuli facilitate kuli mu bibina yes kuli facilitate so mama moka mu bibina mu UPC mwami Museveni yajikutulamu muri mu good UPC ne bad UPC era muri mu ne ba minister ba UPC mu DP mwenagira mulimu mnamo ajaji kutura lero lwalero buli omwo mubwani president general wa DP buli omwa kwa asandala kaza to kwa asandala ki ati waliwo mmao ni president general wa DP president general na yate waliwe ekibinja ekirayi kitako echa onale busamala echo ya gwego mayito bacho kati waliwo ne echa balulume na balala oyo ali ne sebamala onale bulume ayika na balala kakati bwo tunulira FDC nayo nalabe bagamba nti bajikutudde mu kimayi waliwo katonga ne najja nagu era buli omu bwasanga munene obasiba mu ddiba buli omu ali uza nabe najja nakumbi toteeka na sitaani ani akitabula atabula ali omu mwami Museveni
katika nkubireko boyabyo kulonda kweni yupi kugenda masa hapo ezo badola bo wechitibwa na banjanga atambula nyo wano mbuganda bamu wa mission na banja prime minister andire abe na aremu bayingire mu bukiko bweni yupi obubadde bulondebwa wena buliti chabi noteri yabi manjiko ne president mwenyini chagula nyampise ne namugambye bawuliriza nyo programe namugambye nti waluwa vyota sobola kufuna kubanga nze na kuhuli nze ndi wawiso underground security officer underground security officer wabanja wiso wiso underground utusangeyo mubitundu renga tonte gera na ntade kwenu neka jate chigena chigena na chifana chigena kukwaza kati sitambula na chino na kutuka kona wone tutesa na wenga tonte gede kakati njagala kugamba nti chibina nga NUP omulimu gwa nabanja gubaddewo kunonya abali besimbye uko mchibina chena aremu okulonda muguyo NUP pinga kutandise baba sindike munda mubuchiko kakati ne PLU aba member bayo mubyalo nabo babalonze nabo bayingire munda mweni yupi mweni yupi kakati walieri nga tuge na mkulonda bakomeba gambe fetu chitadewo batabule tutadewo kakati walio na kakundi president chagula nyike ya goba wabake ya gamba akali kasi use mpisa mu NUP na koka tadeo na koka agara kuja kazi imbi abako na baba wagamba nwe tutu ukawali tusikule kinyonyi che chisikula bachita batia nadibanga kwa gana nadibanga tulina binyonyi vili ebisikula waluo nadibanga ne kunyu kunyu gula kwa tabira anga kwa mbiyama kati wababa tuli nadibanga wabira kunyu kunyu elo okulwana kuno kwa badola wanga kwa wala vye mkono bababa deba mwabade mwaba NRM aba Piero yu na kabinja kali president chagulanyi kea gira akali mweni yupi kakulembelwani akagalo kutula kabinja kampuga kabinja kampuga na kogye kali kazimbiromo ntibule tutuka tukufukema na divanga kakati weba chitegede ni era bwegenda wetegereze nnyo na dala mwabali ye yabatuliriza waliwo ba member ngoli azo kumulonda mukachika yagala kwesimba onenga nebo omugamba gendo gulo tiketi yenu yupinga tasobola jigula naomuga gendo ojigulenga yebuzabuza bezo timu kati fetwa gambe president chango umba. Na balala nti okutabanguka kuno okuliwo kuli pre-planned bano bakuteekateeka dira abe na aremu bateke mweni yupi Piero yu jiteke mu na kabinja kana akampuga na koka gena era mugena kuleba mwena delaba kulembeza bateka kwa mkono gugoba mpuga na kabinja keri mu parliament buwe mugena ngo kuba mikoi wagena kubera anga wa kabinja kakaba uleka anila kenchange we bulimu all across na dela kubobanga wateka kwa mkono okugoba ba commissioner kakati fetu wa bagambye kuba ebiseera bino professor abantu bafete batutunulide lwa bibina batutunulide mtu yambye echi amakubo gafa kati nechibuga chegwange ekiramba capital city kati principle ze bibina mwagiwa atoko ulibaze ko principle ze bibina principle ze bibina obera nazo ne bazizimbira ku nkola yo muntu kubanze nze kuva yeri professor nga nesimbye na nesimbye abantu ngamba gambye nti yes nzijo kwesimba nga member wa national unity platform 2026 nga tebana tunulira kibina kye nesimbide basoka kutunulira mbara yange ntwe lutama guzoja na yoi nilidota kuwanga luli tubadenga ensonga luachola batuina aba ntubanji buli omuka tiavudewa ya gara kwesi mba ululi president weyala giranti mutiki nga mbulera oba wachulirako nebatiki nga mwemajira neba bedi wani kanobu kundi obobo nabola bakati nebali bambulera hati nkugambia hati mwebatiki ya neka kati bali no kukwe uwebale nyo onyarebo kuzema mbulera na yo gata kochi kuchivina ingilia sekasi ukusoro kutuara tuweke keyo kundoza evina liyo mfuzi chechi bitabula era kuwa nao teka teka kuominga atenga nkulabi ya danti ujia kujira mvivina okuyingira siku angu okufuruma mchivina kwa angu nyodo yo kuyingira chichechi limesa professor saba soko kilizembo ze kumoto wange chintu kwa tuwata ndikidete ya wadeta natuka na kamiso na bamwine bozi nganzira yuko katono and sina gena kuchibi nacho kamisho namba mwine so vila walio guze kutaka mwela kutaka mwugule tako soka kubuza maza taito weri arama nyimi ya soka liubuza arama nyimi omofuru obuza
kakati nganzira kucha Buganda anti femaza taito wa Buganda wa Uganda ye Buganda fenga Buganda wetulinama wa manye lawe tuwesoso waliza Uganda siye mother taito wa Buganda anti baso ya soka kuba Buganda bile eva chigambo abazungu wa gamba Buganda Buganda ila na nebubo some vitabibi ya fayo vyo na bamanyi Buganda Buganda chigambo Uganda chava Buganda niru wakuba akabi inja kamu seveni neba nebwe baja tebagala kulira chinti seka siku Buganda tulijoli ono utamaguzi atazidaru kakujieko abe mbisa oka ise kumbera yebibi inangabu badobu za sebo ntio kuyingira kuzibu na yoku furuma aba kwa ichiroba wafurumiedi oba wafurumiedi so ensonge yyo waliwo onalebo utamaguzi chobo siza kumaso embeera mmoze ijiateka weyo kutula kutula mbibine ribweti onalebo maunga tana fuka wa yero muundanga achari wa guline kunguru ya soka kupa mwadde nga nesede zi mjanja wa teziriwa aniya kazi ya teziriwa sebo binobili kulikodi msaje ya gena na alwala na aduka kuchisenge ngese ndeba ina buli alwala wanoburwadde nebo mugonza government kati government bwe kuoji wachi na ye ona rusikasi omuntu abanga akoze ko ngaluna mau yaliko LC5 nako chairmani wa district igula bila kuimba ba parliament bwabula sente zimu janja ba echo kyunenyeza government obuzi za kibuzo kye obadde to kimanyi professor labanga bwokola wano osobola okufuna obulwadde kati ng'obulwadde buli beyond control government ndanyamba nga yeyi nokuyamba gwe nga tewesobola ondegeda kyegamba n'amalwayo kigamatiza kikyongeza akokulaga embeera eyo gye batadde mu bantu ekoze kinene nnyo okusattulula ebibiina ebyo kyekiri kyogee nti emisana oli nayobeera mulala ekiro n'abeera mu ki kubanga lala NUP tesobola ku meetinga bilu za segirinya ngechiwayo yezu muzituka beyond kugambye beyond kakati ojano labanti ebibina bya febino ngabwe bize nga onalebo tamaguzi bwa gambo bane chintu buli omu abane strategy nunji neka sabatandi ko kuteeka mu bano abo kati fetuina gwe tumanyi erabe kati kamusa usimwegendereze yamara kulaba bunafu obuli mochi obuli waguru kwa tutuwala mu constituency na chuso mojozi ataze nkupa uliwa chuso watu noyamaru vase no mangu wachiri wakano sebo sekasi honorable to be kati uli omwaru wana kuingira kunkarara za NUP kurukarara bonoba daba chibaru wanyisa nenda mission yerieji elimu government kakati janora bandifogena no itambantu nabe kubuzo okujoja nayo jide ku tiketi chi akujogera oba ganze ndi wanchuka chuka yanza chuka yeya edio pia banchuka chuka buli era na uliriza ku speech ya president Robert Chagura jisenda mwe yeggulo yade ko kumukutu gwa TV ogumu na agamba buli omu wali nga munanchuka chuka mumulabe chichi yategedde nti yategedde de sawe na bantu banji abagenda okukoze soru kujju kujju okwata tiketi kwa ma chitegedde ndi bubo ina tiketi ye parliament kakati ono chagama ndi ono kusoko kole vivyo nga sekasi vikula ganti nebo obachi obachi abantu olimu nanchi ukachuka so vivyo bino ogambi ukufaru kumoro endanka aga mwebili tutunka emyaka emekejo tuli munkaga eras ontegedde usawe eno vabali wa bali mukulwana nacho tuli bana polasi bagezo tuzala ngayo kulana kubadde oda bachitafa abantu zadde barwana kati kusawe eno president Museveni che yakola kyali kimu nti yajja wo debate sezaliwo wakati wa abanna byabufuzi abebibina ebyenja wulo okutuulanga ne batege ne balowoleze gwanga ne litambulo genda maso ndikati gosanga chintu na chale wango ba onarebo ba mwine nga waka seka si yalia kubango ogugula na mbibina miyake mikadde
kwabanga UPC versus DP ogugwanyo kubawo ne bubondo ne bujampola mpola ninga buli munda ekyo mwena le mwekiri etyo ne yaisimo ndiye zibigwawo ne yemwo kwa mukuli kuli munda nga kuli open nyo ne mfdc kuli open nyo batukano kula meeting ye wali bagulana office ne bagati bumwina genda nja kuogera ku chafe omusajja mugambye ndi kati wali wona abalwana jaso kubera kuingira mwe NUP abere ku lukalalo olwo naye nga tayagalanga ko NUP nga nebo omugamba wali ogulidde ayambirwa nga alikunukalalo NUP kakati government erina kyepanga wali waba NRM kakati nze nja kuogera nyo ku chafe ndi omwana bwe baba akamuzaala nadani ko kwavula tomugera agenda nyadandukalire Oliwa babu kati ni ale mwe dukalire utaandiko kugamba ono soko dukenga toina ngato omutono omuto kati bebano betu sonse kabu nimu timubalaba andu bwe tubalaba tuina okumanya kati ngaba no bona lebono tamaguza batula kwa ikamandi batula ne baga mwegendereze wangaba ga yambale ekikoti President Museveni kyasinze ebibiina byonna ono bamwina agenda omuwa ekifo n'ekintu ng'amanyi kitaawe ne jjajjaawe abamanyi takuwa buwikifo kuva mu bbanga ate kankweka information kangende wa mwami Museveni ayagala nnyo abantu abeetuuma amannya g'eggwanga eryo lye batali kati zenchi kugamba kutemusola bitegera kubanga mwe mubyogera nga bamwina akutisa tisa mbo oyogera ngu tyoli muganda oo ya soso de mwujaji oyogera kumula kule ni bakugoba mwo kulide kutaka liyaka waka ero liyaru mwole waka ona utamakuzi ya tuve ina we diranchi kazi na katukatue honorable commissioner atubuli endabe eri mbira byofuzi mu Uganda iranga atubulire Uganda ani atabula amukomwe ne abakula bali bora abakobo mbiti wali ne na abashungi abakula bwe bona bali bade ne yupi sagara ku kushibaita ne bande bikidenga abawagira position abakula babi ne munga nga kitufu ndabawagira position ne njogera abo no julira wandi wadona mkumuza ntechizi kuchivu ndo ee zivasi chitigidi chichi otegeza ni kato otegeza nga baogede kuwanga nasema kuogera kwecho nze ujukile chungi na alina wano bili etano mtuwari mrefrandam yukudambi vina biufuzi vinji wawakanya ndile mkwawa baga mtuweta tusigale mumugendo tuweta vina biufuzi vinji as a country tutunaba kuwa ready mwena wa mpiriza na dababu abasome yeko njagara muna yeo ubawari yensi mwemu yibaita chirimanyi wabu ya fuka chirimanyi kuwevi na mufuze binji nesezi sungo mngiza ita uwa amanyi guwa mtuo yu azi kakuzama Amerika baita uwa Washington nesezo nozi soka nizikura kurana kuruo mtuo yu abada ainami nizimura kura kurana nizifune sente zegesa tanika political parties nziteka kwenye msingi ya jimara nziteka kwenye vifuzi vinji chali ya Singapore Japani chifuzi cha Uganda uwe msingi si Uganda yuka by the way ni msingi ya singa uweja za hafu wa mfuzi wa matuari alese kufumu waka gwenkaga mwe vili kutuku ruwari ilo zata ni kanewe na vifuzi vinji zitafu na kuwa dilitari nga Uganda na zita chusinga kukula kurana nga teziba nga mkulu utalo nga futbol kuna nga ziba dao nga bwoda wa gana atine vina vifuzi mzibina zile gane badine vina vifuzi mingi na inja utalo vina Uganda netu zitu singa kungula kurana Kenya ateba nga mkulu utalo wanda omusi vina vifuzi it is not true that democracy is equal to multipartism sikike gizanti ukubula na vina vifuzi mingi ya democracy no vina vifuzi mingi ejibu kula kula mwesi mbitambula mbivira kumusinji kubaita socio-economic umusinji kubaita socio-economic and ideology gamba echiro uzo nibi nkula akula na jemu gyori na yo chechikulu tulese chibina cha fichaba limi tujide mkulima beye vilime fituaga le beye vilime evile kutai mweti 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 fichafe chaba kozi ba makore lo Gevina ngeri je bijamu hii social economic kijanga china chechirese ngabula bano ngaka sito yo ndiyo je wafo bwana itamu ajakula bino msana jefe jia kumona nmonji
Echafe cha kuwanilia emebuwanga conservative. Okay. Tutuaga na kuchuka. Tutuaga 20 new needs. Is that how it is it da? That's the foundation of political parties. Leka still nina bitonde mwako musinji gwa kara, dini, gwanga. I can tell you, no munafune vina rukumi. Biri mukara uruwa yu, uruwa redi, uruwe gwanga lina, uruwa dini eno. Tuasoma fena. No mwita no vena na yu. Hii, hau, robi wangi. Tuino kwela fena. Mufuka tondo na chini na cha kugwa msungu wale mtu bagati temurwanyi sagundi uyu munna mwe uwanda ya nakaranga kugwa msungu atetwe ne 2 million tukwa bobo ndiye byanda nakaranga bikomeri kugwa bikole chimina commission agela mas kugwa chimina kugwa msungu eh kumuja ate kugenda katuvwe mikino tugende na busungu all those foundations of these parties we have here kanguri ze ntera kwa yobude bwange. Hey. I have read manifestos za parties zino zona. Osomye entekateka za bilina byonna. Tibonete baina njawulo. Achusa awali FDC nateka ko nupu. Awali nupu nateka ko CP. Ne manifestos zogara chintu echi. Ali abagikolera. Eri mu bwetyo. Zifanagana kubanga. Bakola pesa and copy. Kanguli. Hey. Zina kulira wana wange kamoja. Hey. Omulonzi we kamocha wa NRM, omulonzi wa kamocha wa NUP, omulonzi wa kamocha wa DP, wa FDC, bono nsiri ya baruma chienkanyi. Ya umuchikwe baruma chienkanyi. Nsiri. Mwanga mamu uke mwara, tuguwa ula ntono wa NUP, tugena. Unaba bera wa mwau. Gamba ne mulusanja. Mulusanja etakali yaba zise chenga. Mwana che. Eri mchizu. Kasisana yobu yaba deburu mchizu. Yabu uzize nto uruwa chini nazi. Haba hati mwana baba doda langa mwana. Gamba uli kucho nebe tandi. That's why I'm telling you. Nte vivina. Evitale kumusinjo kutuita social economic and ideology. Tirusoma kuangara. Mwole te chibina nga china chikita geti tifaba limi tujide mchibina chasko. Katika nguhuzi kufaji bili etano. Actually kufachi enda mkaga wale vini bade wa kanisa president Museveni na NRM DP ebadeo UPC nga weri CP nga weri katichi wali chari chetakisa ukura kwa nupu nupu ya teta FDC ijani chetakisa ebasa wala kia chijireta siyo chireta FDC mwende aba wakanya wakanya Museveni wewali wakanya na wakati kwa na wakanya waka information FDC nina kuru aba wakanya korone mwende FDC agugama manji omakwe yuzamu umwende chari yao na FDC ngotambula kubaba aba wakanya President Museveni wewali beyunge kubwe yunzi chote kao chicho umwende chari yao ngotambula mwende FDC ngotateko mwende mpu na ingrao ngale anea wakanya President Museveni agugama manji omakwe yungle kwe yuzi abu mwa yuza kwe yuzi umwende chari yao katibibe na ulide wa ingde o need needy ee na chichi ngine cha mfungiri yao so what am I trying to say nta as long as ngatoa mkudi abana abana agenda kusoma mwasoma unatuwa kubwale mwusa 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 ujali nedagara these are the issues kasi chovuraba abantu mwana ok mwana biazina ye ene mbaji chichi chenja uli chiba jisinga chenja uli chiba lese chichi pia kapiachi kapiachi au ee bukata wao ee yuna bija kubaji angungwe kule now FDC fetuwa jita forum for disagreement of the colleagues mwana wata jagada hande mwana wata gamba wakara kureformi nga NRM ee baswa kubaila mreformi what means they were colleagues of NRM of course mwana mudabudaba namu mwana kolege baso kuchita reform agenda now FDC has one constant factor muyo kwa jaimi idina yu mtu one mchara kamia beti zichukuli sere chwe ya floor takanya ni FDC nga agara wabilichia manu wa Buganda ni babu wa duka chibu sere chwe chibu hana ya mkula ya floor takanya na NRM awo sere chwe same time president Museven chiyakora na ita mwono ya mkula na ata ambra na imba genda kula ambra eastern Uganda FDC nego wakami awo bachu ukagana bawa ya ukanao chiba ita handling contradictions chiba lema
We cannot move like this. I'm telling you, from FDC, and this is when the Chaba Ukaniza. I'm going to go to the FDC. Yes. I said, what? Umuramuzi sekana, cross by cross ya janu kwa nga quoting a reference. I have it here. Lead counsel was rukwago. Mama zimbabuza mami rukwago. Mugenda kujuri yao bani danga, we are not going to petition. Kumanga facts ya take out. Zari susu. Mugenda mkote nsukurumu. Still. So if mifumi utakanya, mugenda mkote, kote neva taurula. Nega mba dire risk conference ya bakulu wano ntufu mateka mbiku juli ya nauta juli ya wacho udisa bandu and it's very unfortunate hona mtaguzi chungi kizi simanyi kukia bandu hona mtaguzi ya nime parliament kutikuti ticket ya DP right honorable Ramaguzi ticket yaani ya DP kati I imagine mtu mkonstituensi ya wala wantabamu ronda kuwa DP. Kuwa DP. DP ya tuende bawa kumuru wenda tano mwena. Yes. Mika tuwari ya mwena tawazo wa yugera. Ayugera nupu. Uwezi umrezi wa DP. Mwagizi wa nupu ya tuende. DP ya tuende bawa tano mwena. Mwini mwendu. Museveni ya kati ya mwena alemu. Mukama o Museveni ya tani kwa mwena alemu. Tuani prensonga. Chichechi nafie mwena. Kicho demokati. Yes. Si prensa Museveni putama mwena yube. Chichechi nafie mwena. Ya demokati wali. Okufunda wa kule mbeze nga wano. Mani change yo. Hawa kule mbeze nga wano. Hawa achurumi ya bibi. Prensa Museveni ya liwaizi. Achurumi ya bibi. Hawa kule mbeze nga wano. Hawa kule mbeze nga wano. Hawa liya mulurime. Ne mulivise. Nduwa DP. Nduwa NUP. How? And that is the problem of this country. Oh, sekarang dah cikemu komisioner bawah ini. Oh, soko mjomuvu mzima omwete gereze mtu suma kongo ino mtu alimbivina bivili ndo uvila ni wadi msebe ni mnafuwa chikaji UPC ina group says bidi ngani azi tabangu DP ina group says bidi ngani azi tabangu FDC ina meka bidi ngani azi tabangu anuta ina meka bidi oli jokundi gabata yagana kuno gugundi ku onela mpuga mpuga ito ni mwamugereko agoroza gama manyi atu udidi jaa
kati atibira kulimba ntumwenda lembo tiba kulimba ntumwenda lembo kontra kasoki nantienda ntumusewe salaunda lukiriza lukiriza kati ya batabangu have surrendered aba wamani atibira kulimba ntumwenda lembo ulimu mekabo tiba kulimba ntumwenda lembo contradictions ziriyo neoje ziri the question is simple how do you handle contradictions bariba zikuwa sebatia wezikyo zikuwa to mbaga ncha nalabia mnami chagulanyi agama from mpuka tepa kufumu what the court ya yugide yu ya abindi ena lemo chotiso uchimu ena lemo chotiso uchimu ena lemo chotiso uchimu uka etia ntiba mino ine mamino ine mizibu ntiyo baje kutuza mdisipline ya komiti ya ame ena lemo chotiso mveyo ajiko nga abe yes mveyo nga mburu wa ena lemo omkuru wa chibina kasta omuwa wabizi ya na jago ena lemo kasta omuwa mpazo orumusia ndela kuulia uracho ya kaya nyumbiri uracho ya mudini andi jia njara kule na mbaibuli waro msaji ya rea rundendega ee ichikumi nwabula kwechi emu ya leka uche enda mumu enda nagena nunye ndigeri ya ebula nagena nunye ndigeri ya emu kwanga ya chimanya mbatano nyeye ya ebula zibuli emu kwa emu echa atuwa reo chichakuwa reo chichakuzima rao katu mpatiz katu mpatiz kastoga amanta au ya gendita ina chatuga sa for is a fundamental disability zona yu ritamaguzi mkutandi kwa lupu nari wano ee waluo hona nene mpuga abed vanika yes matipatika abed vanika ee ya yuwe chwa ita kuyo omubili aoo baruksi biya sa baruksi biya sa ee baso kani mbako ya chwa ita lipi bro ee lipi bro yata andikeyo yata andikeyo vugireno munda yata andikeyo wakwata kumatakia mtama lupia mene wajikula mwame nitamaguzi ngarika akusenge ngaringiza ngaringiza tiyari mkuchiko la mwame ngaringiza nyo mkuro nubatuka ni mkuro nga mwame nitamaguzi arukusenge ngaringiza yuwa ila jira mdipi fana naja mdipi abantubari ya hili abata toso wala kuwanga wali umuagizi wa mwari muagizi wa nizaku wa nupu toso wala kuwanga wali muagizi wa nupu nota nogana kufuna tiketi ya hawi loji ya MDP katatino katabaji tani kana nubafuka baby gere wangu katabaji ya kawogu wewe na nyo kabisa HVB chenina HVB chenina ya Uganda kawogu wewe na nyo wewe na nyo abako na semateka abako na semateka niso vijibatu kwa nyo upukiriza mtepina kwa mfuzi mbuguja kumumu ni mbugu singo uronji bakira kabaju let me tell you abantu people are not focusing at Museveni now bali kumirimu ono toward South Gambia ono kwenye sijaya yegara ali katika msa usikuwa anyo wa nupu anyo sa wendo ono uleluka lide ya anyo wali ata wano wachi wa nupu zenange mfuka njizi fana kuwona sebo ulirizi kwa wanga wadera wote msemu wako komisyona muda kazi na waka weho ono kwenye constituency jema ye talimu kufuka njipa ono speaker wa mfuka ono utama kuzi kazi na soko kaveko Komisona gami intabwaji Gwenka intabwevawa Obutabwe Wona wona Bala bikanga Evina biofuzi tebabi tegira Obaba bitegira Chichi Echitabudi Kubanga Nja kuda yobwe tuata andika Evina biofuzi that was 2005 Evina biofuzi ebyo Biali biawiribwa Eirabili muna Uganda olwaleera abaliwo naddala bano aba generation Z bano aba X aba Y abaliwo abo waliwo n'abatayinaamu yadde mu kulowooza kwabwe nti waliwo ko Uganda etali mu bibiina by'obufuzi waliwo n'abatakimanyi waliwo abatakimanyi ebibiina by'obufuzi bwe tunuulira olwaleero abamu ku baasinga okuteekawo ekkuuli okugamba nti nga tetunnatuuka kudda mkula ya bibina kwe ya ulamu that was the national chairman NRM president ya baga ngati tunabite gira buluji ni ima mkati abuli mbuze diku mkondo ya tuda mugamba dala tukakasa tutegira yu jetulaga na yoro kuwe bintu ya referendum msaji akiriza mdemokrasi wabantu banda Uganda abasi ngobu njiwe basa lao we need political parties na gamba bideo they defeated him evina nebideo nebo tumulie mina bia ufuzi bivu na anizibu wa kochi kubanga zino ziringa organizations oba vehicles
abantu abendoze ezimu mwebegatira nebaziguza banna Uganda nti fetu nilirawo ku lwakino mumawanga naga kuzeka agaluda agakolya multi party politics bayinayo nebibina ngabyo biruwo ku environment inga choro wabutonde bwansi wabutonde bwansi choka wano tuina o political party mu Uganda wano ezimu kuzirojisa kubanga ziwe na sisi noze mulaba ngazo ziruwa for youth and women uriya game ziri olwa muwogo for youth and women na yebo twebuza ebibina byobufuzi bino webijja what is their political ideology chichiche biguza bana Uganda wano waliwo a big section of Ugandans that they are not into political parties. Hey. Yes. That is the majority composition of the electorate. What they look for is public service. Noze lutamaguzi kubanga nti ngwe njagala. Ekiwanguza honorable lutamaguzi ebulemezi CDP. Naba NRM bamuwa obululu. Bamuwa. Yes. Kitofu. Nenge ekimuwesa obululu kiki? Chechama chaina chatagamba balala. Adda ku ground nakole ebyo abantu be baagala. Nadda ku ground abira ko banne nata gamba bavubuka mugende mwe kalaka ase agabe kalaka ase munimiro muzira PDM abagamba wachiba chibayamba ko gendo kulima munimiro zamwe mu kitwale kirungi eyo secretary yeje atabagamba nato lokubanga ino kuma obuganzi no mukwanu ajja kujawa na bagambe chagulanyita gambo ako leye chama che tachibabu ulira mukerenzia tebavu mira njaga la kula gulira wano katuli wano akangu akajabiri apiri mumu kaga ogenda kula hapa waka wanupu banja bata agenda kuda mpari ya menti 2026 uwachi tebate gela ababa londa baba suvida muchi what are the expectations of the voters chigeno obaki sayo kwandi kibaba londa msikia chiba koze ibachi tegela era basinga baloweza muyaga naye teba studyinga omuyaga guno bwe gwajja lwaki gwajja what is the cause they never studied that omuyaga gwe gwaleta ne ba bedi bwana they never studied that a bedi bani ko bali na ko basaje bali ba manya bino bya mula ba munyupu abaleta propaganda yali asinga okutunda yali ba bedi ba honorable namboze bakireke abo abo this deep block yave warusha maguzi ya jagama ze siveno kazi kanya kwa ideology kino cha tutunda kubanga echili munupu strength ya nupu ebadde kubano babedi era strength ya nupu ebadde kukono marike Mugana ndo wakini njagalo mukaku rubega mukaku bano abantu I want to tell you betuba tugenda okukola ekintu kyonna kubanga politics betuba tugenda mu politics betuba tugenda mu politics waliwo kye Twitter manifesto yes enkola era bobuuza abakola strategy egenda okubayinga obwongo bw'abanna Uganda deep block bebagikola munupu era ne babagamba tugenda kutambulira ku kiki wetu tutambudde tusige mawanga nga bakafulu tusige kusosola mu mawanga bebaki bagamba era bali bakimanyi nti tebasobola kuwangula bitundu bya Uganda bidala tusoka tusimba amakanda wano mu Buganda we wali population etali nategeera bulungi bya bufuzi era bo tulina kubavugira kwa ideology emu nga twelininga ku Buganda nga tulinga abadvocating bya Buganda nga naye si byetutegeeza lwaki nkugambe kuyitawo njagala otunulie DP block yabera mu parliament njagala otunulie ku nabe nambo ze bakireke ebanga lyo nabo yalinga anonya akalu ngalegera kushigambo kye bayita federal nengo oluingira parliament she will never speak about federal kanda mchogera ko omusajja omu in history of the parliament honorable Kendall Chams the man yayimidira the man nayogera kushe bayita federal nga naye bano bakasibante ababagamba bano bamuwanga kivumbi abagamba nti ebanaye Buganda nnyo bwe bajje nobogere ebyaffe tulitwala ku parliament naye bwe bayitamu tewali abyogera ku info ya parliament bali ebiseera byo nga onabeti kamya najja ku federal alliance abali bakabira federal tebamweyungako beti kamya today ali mu government abantu abo musobola okubayitanga abajega where is Betty Kamya today ekintu fati tulengero bali bamuyongedeta ekintu kyenjagala okukakasa political parties neno abazirimu ate bayina micro interests bande bibina byobufuzi tusobola kulaba mirimu
Of course, go. Bini milimu. Mamu ina agamba mbuka ugo. Mbuka isa haka ugo. Kubanga, go ina kurwana kulaba ngo ingiza ba member ba parliament. Mo parliament. Mm. Nibu abu mbu hati. Yes. PPP le re survive ingira kuchi. Even if he's a one member of parliament. Hey, like ina yo mbuka parliament. Yes. Hey. Mm. Hey, ina ono mkuru ugo mbulula. Mm. Mwerekto commission. Hey. Funo mbukabo. Hey. Yes. Jema. Ero ina kurwana nyo. Mubibina biyo bufuzi funa yo nebo esima goli nga yo one member of parliament nebo yingiza but the question would be having Aziba na Uganda yandi bademu gomanyiru achaba ntubacha alonda Museveni nga naba position mwebali Museveni ya babu bitowe muri la wano we want to tell facts kari bamu ronda kubanga akugamba akugamba inti Museveni ababu bi ye teine naba polling agency in many parts of the country tuyabu yina awamu tuwari tuwari Erewa mugamba nti tuleta bujulize mu koti ya kugamba o katutugalize mu koti ya abantu kubanga yamenya tabuyina webale nnyo mu koti naye nga tumuzika muzika bude butuwede kuingira kwewe dakika che tugamba chichi abana Uganda chebetaga is what NRM is offering and when we come to NRM nebi bina byo bufuzi nafe tuine misegeji tutemula mwejire mu onda ndo ensonga olaba wangula ticket mu primaries ne bajiwa mulala No, simba wuku kwa babi limwe na Mutari mwe nkanya Mwangu de mkamifu Generation Generation A ziri wo Echise ebibina byo mufuzi No kutandi kila dala mwe na rem Abantu bagala nyo sento kusingo kuweleza bana Uganda Mwe na rem bagala msente Ii bakuziba sente Bagala sente Era mwe na rem no jango inaka uga akawira Gwe o ino mkiso kukwata tiketi ya chibina Oita u Chovora ba wali yokuwe gendo buze sembabule Wachi bali bali mwano kurundo mbako wapaja Chari ya Agendo kwata fula Bwena ba inaka wogo Bwena ba inaka wogo Bwena kwata nori saba Bwena kwata nori saba Bwena kwata wabino Bando munupu Bo Teba inenda gugenda kugamba kuba karudu mubatu Kukwate fulaga Bwe kasituwa ba naka uga akanenda haka kondisi nge meze ntukuvu Erimu munupu Era bando nabasasi dedaba katika musa usi Amuganda Sasa ya Muganda ngesekasi akoga akaina Muganda wange sekasi jari akaina akogo aina yo abalala abatuddeyo bakayani ya fulaga balinga abannupu naye bagamba wane wafe bulemezi bwe tuba tulonda tuntunulira bikolwa byo okay basigalale mu movement abantu kubanga movement basigalale bikolwa byo individual military nkadde ya chebazale cha movement baba cha chiriko webale nyo mugana ngichintu wabude bumpedeko ngenda kuhula eda chika nya iranga bulumtumwadi eda chike mwemu kasokele kuseka sasi vule eda chike mwemu tugeende tuva wano mpola mpola eda mwemu ona lutisema ujo semba yu wakabendi namba ya fe yesi mwemu yetaka gojo ona lutiseka si awa katika musa usaba na yono usebo wano undi wana sanyu sisi ginda kunja kuwa kazi tugeende le awa de watu uliza manako BTFM erinya sekas Christopher Bantu bafe aba katika musao sisewa mkuru chintu totu sasi da sika ugo gajia kuwa mazima na buwenkanya hey, ya DP yate nena jeri choma inti DP yezara NUP NUP ba Uganda ba Uganda gajia kuwa mazima na buwenkanya mbapo ula ba NRM ne UPC webali ya Uganda sebo kansala Moses mawale kutumideko nyo abantu bangabeka nyanda abantu bangabe na kusibia achive na isekao timu sekasi ebola ambao mwenamba tumide webali nyo o chintu abantu wa sibuli abantu nga tuba sibula tuba gambe chintu chimu bete gereze nyo fetu ino mkiso kutugambisa ntijaja tava kumain omisaji joyo gotu nuli doyo kubanga tumu sababu sabi ni tumu sababu zei tuva kumain mwemu saba ii nyo ya gara doku chita mkugange neba na abadja webi sanja ba sababu sabi nibagenda mupali ya miti nibabio kwa nibamga mzee katifetu gudeo genda tugambachi katina fetu mugamba mzee ito inakuva kumaini kubode nisonga luachi alimwe chama gwenja galo tunulio kwete mate mokuli mopposition hile ilo onolo kubabu ya jana kulembela na afuka lead of opposition gobo gira ko inti mathaya simpuga ya lead of opposition assembly okubanga tegera tayaze guanga jona atani sogenda nebwe Uganda nemu debate nga bamu tunulia baga this is a presidential material mwe nare omusajja I'm telling you nebe lije bamu fili chigwa te omusajja omusajja na agamba neke wana ebolusha maguzinga yo yesi wa nupu neyo ni muganda wangadena mu nupu neke ya nupu nomba kwa pali ya metatu ulako
Kibanoba abatulako banobyani akugambye. Ngobulira. Abatulako ndi wa nupu. Abatul nkugamba neke ya nupu. Igo. Neke ya nupu. Na bakaba nupu abaliyo. Tebamanyi bintu bakuneke. Kati banobyani abatulako neke. Ne bagamba. Owaye chali wafe. Owaye nubyani. Olowoza abasajja tebatukubira kabalo. Botuna aleko omu ya yonu na basho hey. Olowoza tunaita wu nitumu panze tutia tumugambe nchoyo mungu aliwa ya mutegedu weba lenye kintu komisona komisona abantu basibule mudakita sajabe nari mbalu wani propaganda sivu sivu kamae kwa isemo kufuwa mchimu kakasa mtumutuna akiriza ebyo mfuzi hey. Okuwea ntibwe mulimu ogusinga okusasula bulungi ebibiina tujja kukola n'ebisuka mu mutwalo nga buli muntu ayagala kukola kunoonya mirimu buli omu aliwo anoonya kawogo era kati ng'ekibiina kya NUP for instance nze nali mbibuusabuusa naye kasita member wa parliament yavaayo ne receipt yakyalwaga fawusi hey. Ziyasasula ku headquarter okufuna tiketi kwalite kwa genda kasawo okufuna tiketi yes kati ebyo wayo kasendo bayi kibina kibeewo kugula tiketi hey. Era taasobola kugula teyajja tiyafuna ennaku zino waawulidde waalabye kayunga babadde balonda abakulembeze kayunga hoteri bagimenye kibina eki bokka na bokka wanele wange mkono ee kastaba alangiri jentu gundi ya agenda kumera tuwaba tekuwe chaba tishiru wanyi sabandu kubula kulangiri ya mlangiri kada mfuturi ba wano ee mnji mlangiri ta mlangiri hati agenda kutukule mbele fitu ya kusara u anu mkule mbeze wafu mkono wane chaba deono so mkule mbeze kastamu buteka akawogo mbuteka mani agenda kutule itirachi kwa mkule mbeze bwandi badde kibaita service kutuweleza kuweleza ku bantu no bawa bibaka bibitaga kati bwine bufuzi tibi bakwende siba tunulide ufuna chimanze ufunira wa fwa bali boguru wa lutete matema chi and that's how parties have lost it nze ndumusa nyifunde bina bugudde hey sasa kugala weba mudde yeri kumukuru sasa ndinokulonga nokuloga fetuloga ndo kandaye mugende gwafe eh hi kwanga twakwate chikwate cha bazungu abantu agira bawugizi if you have to be democratic must be multiparty eh amazungu wagamba ingira nshi chikwate era wali demokrasi neba ali bera likizide ngaraba system ya Uganda yali anja uro ndumuntu isimba ngasekasi ndiba kutinyinga kumusobozi bo ndiba kwakaruru on individual merit awe chichari okay mweka di nga siri mo mwini zi unagawa nebda abana tutuwa kiliza abana sige baje kutamze guanga kuspedia hiri tuteke mu kanabiri kanabiri aku hey. Barwa ane mpaka kwa kati vile wadi NRM wadi nafu katuka mindi nafu hey. Wagenda kuvira muntaro za wezo munda haa na hindi nomination ya president kwa kumo guwe mwako guja yes presidential nomination mwako guja mwezo guwe kumi zinentara ika anterio tusa wa kuzumara mwezi mkaka ziba ina mwivi ina vya kwe tetiso mwaka kukwe bagenda kwe kuzuku kwa nyamati mwavuja bukede we are calling for atire kuto commission isinja aga deko hey. From 2022 hey. Iranga programu ya yunga wikwa na wakula lodi mapuda ikida ee mbuka sena na tutuse wano tutuse wano ilama ja kutuka kwenye mwesho ya tawari baga batu bie uwewa lenyo mkulu kusura mwine kukwela alie atuuliza zinja yara kumasawa regardless of wichibina cho wagia msukima wagari wangari ya mwe waliza kuwanga ya gara mami chintunga mga andao wanga musiliza mwena nebi nebufuzi sibi ya dini nini vyabuwe reza sibi ya chika mtusole mtuwe kumakule mbeza baina abeza nga mwako nasema teka mbaro uza ni mtu kweka mbaka wa parlamenti ya andema doyo avude mbukwensi ok anawoleza ku Uganda uwe bale njia uwe mtu inero walero abantu kwele uza konga bo natuwa sose kwele uza kugwanga
then nefuna abakulembeze bachibumira mpibiri nefuna abakulembeze abekira nyabuka then at the end of the day egwanga ndibenda ndibenda custom umuntina atareta kapia tuenda mwoje kukata yenda mtuenda mwoje jau watole ese kapia akaba ndogana neba nubaina kalunja kasinga kafe hey hii that's the whole thing neba wanga tuka inaka kapia wajia kusigara nga utumela yivina nga ukula chino ukula chiri nebio nebio wevili abantu panunya kaogu webale nyo kamisona wa mwine wana utuwa maguzenda chiko ine mungu kike mungu wala kubagamba HBN chena ale mu Bible ya chogerako hey. Watira kusoma mu Lukano za sura ya musanvu hey. Bible ye gamba anti omubisi tani ya jokuba no kunyaga no kuzikiriza no kuzikiriza I'm going to go to the house. Mukuru Kyagulanyi oyo nga atandika ng'ekibiina kya NUP bagenda okitandika n'ozojjukira twalinga babiri nze ne zaaka abaatambulanga nga tugamba eriruddawa singa Mukuru, mutumulire mwe banansi kye mwetaga mwetaga services omukuru ali wana abagamba nga bwe kyo ne siwa nowo kamu bina we bitokota ne mu state house abako baagala kwe kuba ngumi ero oli agamba munenti bwe nkusanga gwe nja kutta kati wo tunulira ne ba minister eno tudiriza ne ba minister abagenze mu cabinet buli omu agenda ne kindazi kye mu koti kubanga asome ya kiri ekya bayi tuwedeko magozi no lwecho tuwedeko nze kyemba sababu abantu bafe mukole muri muntu asobola okuteekawo etofaali obwavu we buli bungi omukulu ono manye enkola gye yajja nayo nti omugagga tafugika naye kye mbasaba nga shadow minister w'ebyettaka tokkiriza muntu kujja kusalako kibanja oba okukaka okwegula okwegula tekiriiwo tekitokakibwa osobola gwayagala osobola n'okuganja okwegula oluvannyuma lw'emyaka 50 ate n'okusalako tekiriiyo naddala mu abeemanyi abaŋŋambye emanyi awo ŋŋenda kujja ne kabeero ngamaliriza mu sekendi emuzikiriza neebaze ku bantu bayimba w'essimu njagala kwebaza mukulu lubwama owa boda boda Kibaato webale tuliza mukulu tulyakira e Bushenyi webale tuliriza mukulu Katulamu ekawoomya webale tuliza Saalongo Kidongo kusoya webali tulizo ngambi ova wa feri na kaseke mukuru Wilson kati ekiziba mukuru mchala babi wa Rusimbi mchala Namitale Sumbwe mukuru Muchibi kujinja stage webali terao baderevo tuza mukuru Moses kaumu musomesa Kigundwe mufunya webali tuliza Mnalongo Katongole Masajja mukuru Vincent Seruge ekiziba mchala aba Freedom Border wese muto webali tuliza Nechamani Katongole mukuru obudde mwele kabumpedeko omuyimbi ese muto bwaba kugoba kuchi Kibanja obango yagala kumanya kubyettaka ndi shadow minister w'ebyettaka nkubira ku simu yange eno wamange simu yange eri 0755 69
4754 saba seja kabaka tukusabira yo najo ya tusaba mukama katonda ako akususe obere mulungi saba seja kabaka wanga vyane namasuba nkutumide ko nyoba dotade ko baka wanono gamanti obusosoze mugwanga ate bya katonda mu government ya baruta maguzi enzibu nnyonyo tetugamba mbu yatugamba tibali mu government na yeffe tulinze bili abili mukaga tujja kwera bwezi agambye oli mu government ndi mu government amasiga agakola government gaba asatu uwe mkukuru wawo kitufu nyoba mine ya unalebo mpuga mnafenya tulitadeko Vincent webali nyo musawo fienfuma naro nkatongole masajja wadeko nyo vieno wako buze mtukulabe katongole abati wadeko nyo luna maso chalina ni nanasi zisa atenzi mungu budenyama zimbade wanyo mkuru achari uwarumizi ya wunzi kada ona rutama guziwe wera mparlamenti beba ise teke ili wayo mga gagendo kugwa na uwa baba rondo ba munto na uwa na uwa wabora baba diamba bana abwe bugorogo siwa wana basaji ya bafuga ubaba abwe bugorogo sagama kampuni gaba na basaji tumasele kitinga na mga ino kuyambia ina kubani kulitiri ya zewezi ina chikudamo kulitiri ya zikole wa mstate house omukulu ya zikola ne famire yeti tuyambo ono wafe ono si wafe ono togera na yeru muono tuva na yeru yatuyamba soba nobo nabe mwogera ko basembule ono misaji ono yani ono yali gundi wachigundu walo ya batabukira ko yali ya fabambi gutwa itanga kakono semakula so yali na mkwano gwange ya gira nge mwaka zempaka bambi chukuna ine nkona ni ina bona ate wano tewali omuntu ayogera lulimi lwenjo gira ngoli muganda ogenda siga za business okuja ngoli kagologosi hii business ya jenda ya bali business ya mkadu wa femulwana echi atambula bulonji nyo gendo olave kuja kongo jibaguzizo wanga baje mushea nge walaba wibakola BMK na kuzuna ule batulumbanga bagambi umulinza webala umumbi wese katuwe ya fabie mkene bagamba ati tetuja inza kufidinga na njini wote libajichimie katye we alie solo sabaibiga na eche otaba wade bali no chitu wala kubachiri kwa agenda ya we nemu vamanyi nemu vagamba chimwe neta katye vili watu limu revolution mulivolutioni togamba munonti wai nkoko yali de gunju wakoze wochi gwe wakoze wochi gunju yali de nkoko mwena mwakoze echi gwe bakubuja we wali labe wakoze wochi tulimulivolutioni teri ayu tulukia buza de gunju wato wakute gunju wachi atenti gundi ya nkoko yegwe bakubuja gwe wakoze wochi yali nobye tuwa gamba anga zino grupo wezibate zifu machagulanyi ate chagulanyi ya tugamba tubimu kwase anga tena vikuasa gwe wakoze wochi ayi ya tugamba anti nkambe wa mkuu asa gokozi ya gamba batu wakere kumachaba suraka ebisi kati mkuu asa anti kakati mkuu asa anti walu ndafi kia tu gamba ndeka na inga chemuli no kumanya ntite wali muganda agenda siga za business kumurembe kwa Museveni kujia kongo oli wabu wanga wetu marinyo yomurezi walu misabade muganda anti nkugambe migade migade muganda wabu muganda uono ababa nari no badja mbizi mweza kwa kunonyo yo atari muganda ya kwa programu kwa tali yo tali ya kwa ya liyo wabade wanono kwetuwa kwa bilioni bina muatano sigena kumala yori nyana ya liriko bita oyo gwe mkutadeko tuka avatu oyo koze kulitiri ya chinaga ansaze o business jenzi jeyo na teka teka kati nkugambye tewali muganda Museveni gwagenda kuleka mu business okujango lika gorogosi kabwe echo nechi kipango agenda kipango becho yugo obando woza yugo agenda kubaye bino tubi baga ateli baba ganda bogamba berwanye ne bakosa kulitia zo nazetagisa basokuba wa sente ezo gambe nebo ziba zino zetuisa mu parliament ogenda mu UDP African Development Bank era bali bali bank kubanga nda baba no muganda gwaita mu kigundu ekisayi kya yata nga gama center inawo yandi ba chigundu bwe yewola mu banke nakwezo kijyo manye kiriwo emisango jatabuka nateka yo musango te bwamugumulekera mbutu we wane ko kwacha era tinga chigundu yo msaja nze mwagala nyo by the way ya de we nare is a very humble young man we nare we nare namula bakubaka chamunjagaza namula bakubyaka baka bamugula kenzi kuri wano ne nze kugali nagenange wakabaka ne waliwo mulimu gwe yakolera saba sajja kabaka
kabaka esima nze ya doliwe nale muno okolera kabaka wange mba nkwagala naye nkugambye teri muganda agenda sigaza business etegerekeka ku mulembe gwa Museveni yajja na agenda nina banyende ya so abanyankole nababisu abalukola bagudde anti goma ibuli go uri ayogera olunyankole omanyi munyankole nabagisubagwa abanyankole bagudde balugwa ya business agwanda sera tuli ku kutwawa sibaganda bokka ntandike wano ntandike wano ntandike wano teri muganda agenda kusigaza business okujja kongo okolera bo Era bwe bamala okugira mbe kati nkwadde kyakulabira ku kyonyo kuba gwe toli baby nti BM Kenga amaze okufa bajja Jaba no batu te hoteli ya. Kwa pula pateza wezo naba fubuka bazimwe. Ndi bala mwombo tunu no musa surachima yobu mbibu meka. Nge jozi jama. Ah, chia bala mchaje lifanyima nga mwana. Anti nga ne gundi hoteli bazo jedisa. Kati mwana senda kena zijawa. Kati ya zijawa. Anti nkugambia Museveni ya jateri Muganda kwa ya gali za kalungi vino. Yangu inga utama. Echo ya bibi. Yeno yoso no banti bibi yoko mwana. Yangu kugambia Museveni ya jateri Muganda. Ufutu alake takari ya fenu obu gaga. Era kyovola abantu bafa bali prominent bafa omuko omu muzinze emikono mukanula maaso omukyagulanya tugamba tubimukwa linda ani afudde mtu wewe kati ekyo tamale alwadde yalwadde na yalwadde na afa ndo ndikiza kwe ndikiriza sebo za kubana kani ke program ya sebo ndikiriza mbuze ku bantu bafe abaina kaseke bala musiza akonyo banaka peka banase muto mwebalo okukola kasa ngombe mbadde yoke nakuzino ando abantu bafa abena kaseta sente za mwazira bize naweleza mitwala ana na imu masoka unja kubongira yuke mitwala atano mkuzimba kuna kaseta ichizimbe chafao ku Church of Uganda primary school ne church unja kubongira yuko na inaweleza yuke mitwala ana nebe mkwano gwange mugenzi yaliwa mkuru wachi kachandisha nyonyi ndisha ka levirandi kanoni kampuja olumbe lwe tugenda dua byawe timuna namwe nabawereza ye mitwalo 40 jiambeko mukutegeka olumbe mbera sinungi nyo abantu bafa bali mukutegeka Mothers Union nabawereza ke mitwalo 5 nsubira je bunajja ka unja kubongera ko ku kasente ne Kampala embere kaluba nyonyo ate tugeza ko kulaba nga mubera so njagala kulisayo nyo abasimuta abataksi umpira gwa mwejogwe mwabadde muzanya ne kichuso ono jabaddayo gerako kichuse yeruwero mwebale kuwangula naye bangambi obudde bugenze era nabasubiza enaku zo mwezi nga 12 omwezi ogujanja kuba weleza ya kakada kabayo zayoza olwo kuwangula mkuru sebukalule twaha wese mutao mkuru yigazavi ne mkuru mubiru henule mwamburi do obudde bugenze naye mbayo zayoza enaku zo mwezi nga 15 abantu be dwalio liye nakaseke tumaze banga nga titu x-ray chechine chume chikebera murubuto abachara abembuto chikebera mungira mubienda mubienda enakuzo mwezi nga 15 mwezi gwa November chume chongenda kubanga nchirese nga mazo chibagulira sofana kachisa sulako milioni 28 na yensu nga 15 November ngenda kuba nchi mazee chisobolo kujia hivi tuwewe nubiabula mu nebo okole na abantu muna uleo uleo alida owe tompanga yo mutwalo neo gere vigambe vijitifuenyo na yee chuma chike nda kujia abedwalo liye nakase kuba yese ye main hospital mulekerenga ugende jempuli ya bagenda sima imu gende mulago haba hii ndi michevi ekso wadewa jeno mulago ekso yeko kemele ukewezi mulago bajja mulago norune bajja na yeyo watu senga baji simbiemo banzo kusima makagoro gose nga sikekyo eh watu senga chuma baji simbiemo chuma nze ngendo chigula na kachisa sura kombu zako sente ntono nda kuchileta nchitongo zenge na kuzo mwezi 15 November mwezi mwezi guno gujanga gwedde ko na yeguli ogudako guba kwa 10 kibawe mulekerenga okujje mulago kulagawa baso bolingo kubakibira ntekede kontino mwami Museveni agenda kujja ekiwo egende ekijaguzo kunga abantu basobola kubaga babeerawo anti owulira usoko mpulirize bali yano kunge owe nale muzoko ulirize byange mbadde nkubira omulanga mkuru Museveni nga agenze yasubize esomero ly'ekijaguzo basi mu kujaganya olunaku lwa nakampi ne bangoba ne ku muzinda bagobako waliwo olumula honorable Chofa yagano okumpa omuzinda yagana buganyi gukuwa waliwo abasajjawo musemuto abalinga basasula sente za bazirwanako nenga bazibba
kati bali bamanyi nti nze ngenda kuzogera ko kubabala ba ku program enga kuliko okogera ku babba sente za bazirwanako Museveni nga zenga yagala mugamba nti obusajjo obo bola babuzimbye embuto embuto zizimbye mu sente za bazirwanako bwagenda ngango signinga milioni 5 nga butula mu moto kane mundu nga bukujjako milioni nyanye kitundu nga gotwala na mitwala 5 nga bukoma obuzimba mu bantu nga bwegabanye bibanja byabantu sokoro safu na mkisa nayo lwalere bwe munaba mwekubye mu kifo mwe Museveni nga ja hey. Ne mumpandikire baluwa nine bigambo bingi byenjagalo mubuza eri kisoka nga ze ekijaguzo nina mubuza kubajja kuza myaka je 8 okumubuza nti ebitundu ebyo byalwaniramu nga kuze emyaka 8 nchuka chuka chi jarabeliwo nokuongera okubajjukiza amakubo gafa gali obubi ne banafa abazirwana ka abasinga abafudde nga tebafunye bisubizo byabwe nokubanti abali nokusasula abazirwana ka te sente babanzibe ne basigalanga bo bega gawaze so mukuru Museveni subirango ze basi tojera birajo esomero lye kijaguzo so tweta ago mukulembeza asubiza na atukiriza ekyo kubiri eddwaliro lye semutero lirino okuzimbibwa ekyo kusatu kwagala tutulemo kwacho kyobubi bwetaka badde ngezeza ako kirwanyisa banobe banamwe be mwasindike yo kwegabanya ettaka lya fuwanu Buganda mu programu ya mwe nadaleyo je mwaita munakasongola Luwero Nakaseke Kyankwanzi Kiboga Gomba Kiboga eno Kayunga yonaje tulabaje mugenda mwegabiranga mukola amafamu gamwe naye ekyo kikyali kiseera nga Museveni okyali oluvaawo abana bagenda kubabuja mwe mwajja mutya wano ngabuzani ngaboko mwababa abatadde ya mafamu ago kubanga babuzeewo ni libati agula woti amanyo oli menyini wabatu agudobu aguzo bulungi kote wali wo mutawana obagwani kastogula wiringi baya wiringi sera naye ne nkola je mukoze nti mujje mwe gabanye ebitundu ebyo kubamwe dizobu gaggabwe gwanga tubavu waze tugende tugabane mu programu yafu kwe tumala tutekewo obukulembeze obubayambako kwa tuina wano obukulembeze bweno no bagenda bateka obubayambako kububetaka hey, yes obukulembeze bweno natende buyambako yes ne wanti bwe bayita gende eri abeli Kayunga bateka yani oyo kimeze saba nyala gende omulopere nti eno bali mukupa saba nyala utimwamu waka maze abaganda anti nkugabe achako ni mihimuji kamu teka yo jari saba nyala mihimuji chatambula bateke bururi saba luri jari na saba luri saba luri yes kwe saba luri kubo uri dizanyo programu oyambi oti haba luri nge uwa watuteyo haba luri wanaba watuteko bonate cha haba luri bafuse mombo ze musi ya kwe bonaba bagobyeyo haba seja barieri bari mkwega banyo lwe chochiro mkuru Museveni ingo ja ekijja kuzofe tuline nyike je walwani raya dotokole de na yo muze guwa mwegu nogwe muko zo kukoma wakwe dize takari haba jajafe haba muba nobo nzo kubanga muba compromise nze obanga muba tude baba buzabu ziza baba buzabu ziza na ye tetugenda kutula tetugenda kuda mkweba kafa abana babu ganda lebi tundu evi yeto uwe bale nyo ona utamagwezi basura etsonga utujuri kakati ingana nate nukumaliza ila kubo lineria chisure na kisure na Kaseke Kapeke lyo li program tulinda kola soyo tusubira omukulu okumwogerako ne kubo lya Kalule Kibati Kiwoke lyo nalyo okwogerebwako njagala kusemba yongera nzijukiza mukulu Museveni kubeya mirimu gyonna wajeyama okujikola institution izo nano zita yoko zo mirimu gomulungu ngomu waka parliament okumujukiza ekyo yes, kinini nye tokunze bantu mbenya mujukiza kakati tokunze nze ogwa kukunga sigwange walio bala DC walio bani komisona na kunga kuba wali na kungira mkama kukungira nze bolabo ono gora ba mungofa ono kungira omulabo ono savu ya Uganda ili savu ono savu ya Uganda omulabo ono gwe nyamba December omutegedi mulebi yaniyo safuri ya Uganda oyo gwe nkungira yali mukwano gwange nnyonga tana yingira mbya bufusi ngate tuchala baba anti kati mwe mwogeze ekirimi mwamusako tubale baba ba mwamusako okumera tuchamula baba at least kube manyi naka simu chagwa nyinzi nze walusimbi simu ndi buliranga nze gwe nevu gwe negurumiza nengenda mwekerezia nengamba faza ngata cha nonya ako mbama wakati nikibambuza azeni nombo tonya ewe mtema kuzo wade faza ya baku nonya nende gurumiza faza onyanga gazi zeni yoku nonya faza kati obo ya gara kuzanyira kwekerezia nwele chone kamba demaliza mbade maliza nti njagala kusaba ngo mubaka wa parliament mukuru president Museveni
ne Inspector General of Police. Parliament twayisa aba police okubongeza ebitundu byabwe 25. Sara tebuna era tekinaba esente ezo mweziyita naye abakulu bagulu bokka beeyongeza. Tugenda mu kaseera akaaka zigizigi tuli mu revolution. Abasajja bano buli olaba wa police regardless ranka jana lebo yogera ku revolution naye alina ebizibu bano bo warning nga muli president Museveni baba itaba revolutionary baba kafuru mu kimu genda mu ko abo baweddeko atenda kwetu yabwe bekuba eno mutabani akuba muko na gamba muko gwe uli gosi ngo bubi mugwanga ego alola beko musajja avuma muko domiwe ti muko gosi ngo wadde manyo atenga mu Uganda wano tuino lugero ye mu bijakuli abajja kweko Banzi. Fe ate ate sebo bivawa fe tugamba mukuru ntirumba mukodomi wo ate abo bajja kwekuba ebigwabo rumba bajja kwesanga bekuba naye bwe mwekubira eyo musikoza mwebali eyo gemuvate tulina mutawana kasitamu te kubira nze kyemba de mali za kyongira nti fe ngalo bakaba parliament twaisa sento kuyamba kuba sirikale bafe tulabo mulimu abasirikale gwe bakola ba UPDF aba prisons na aba police twaisa ebitundu 25 ni tuisa sente zino mu budget ya Uganda nga ntula ku finance committee bongezebwa musala gwabwe kuba nabo bakola omulimu gwa amaanyi balina family bawerera abaana balina ebiroto nabo balina ebyokukola nebwe twaisa sente zino bano bakyemulugunya mukulu Museveni kino tukikubuulira ku beno programu giwuliriza ne bano bwe baisa sente zino abasirikale abamadaala agawa gulubu kabe beeyongezaako nolwekyo tubadde tusaba n'abasirikale abamadaala agawansi sente zino zibongezebwe oba twetaaga kuisa supplementary nga parliament zisibwe kubanga abasirikale bonna regardless of their ranks they matter in this country era batukolera omulimu gw'amaanyo ne wakubadde nze ndi opposition mutu kuba ne muwamba bana abaana kati nalaba omukumi wa president Kyagulanyi mwamuwamba ne muteeka esima muteeka military court martial ebyo byonna bijja kugwawo naye ffe kye tubaagaliza kye kirungi twagaliza abasomesa nabo batunulwemu twagaliza abasawo nabo batunulwemu na kino kye mwalese nti omusomesa n'owa nasalani n'okuba ne tekikola kubanga ne bwokeera olunaku lwaleero ffe tuli mu byabufuzi professor nze sirabanga ko ku digiri ya mwami Museveni yagikweka anti kakati yasoma digiri mu political science anti yali ogira byeko yagisomera ddala kigamba nze wano digiri nakalaba ku ya mukulembezo nkubyafaayo nkugambye wano digiri nakalaba ku ya mukulembezo omunga bamutikira Kyagulanyi sentamu kasobuza mulamalo njaba ndaba nusijitegeera kasobuza mulamalo sebo yasoma digiri mu political science